Sayima mu luzungu waliwo ekigambo ekigamba mu byonna byonna by'okola ng'oli subject ng'olina akozesa never outshine your master. Balamu ne Kabanda ekyo kye baakoze tebayagadde ku outshininga ba masters baabwe. Mulimu message emu Sayimo mu kwagala okukola damage control that the best way to do it is to be the most idiotic imbecile this world has ever seen. That is the only way you can play that role. Nebagenda mukala kayimba ke twayima tulinda kulikisoma tulina abaana cha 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 olubabu cha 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 balamoliwa cha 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 olubabu cha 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 zuno ntuse cha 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 nze balamu mwagala ki batuwere kangende nze cha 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 imbawe nafune koti ye najja natubulira byatubulidde awo nawona nga bakyali friendly fire Sayimo sinzira ku bigambo by'abakulu ate nze sidda mu bigambo by'abakulu bannaye Mukama Katonda. Balamu role gyagezako kubanga ayagala okuzannya yeefaananyiriza y'omwami oli yali amanyiddwa nga Isaac Maria Mungu. Maria Mungu yakolanga ati tomujjukira Isaac Maria Mungu yali mulembe gwana gwamini yali musajja we namba 2 second in command gwatuma buli kimu tewaliwo yalowoozesebwa okubeera nti no all the atrocities ezaali zimu zikuze yakola mbuye yali executioner. Now Balaam is trying to carry that heavy load of being an executioner. Omulabi yanako gundi tweets mukama we zaakola buli jaddamu mukama we naddamu bambi gwasinga ne mukama we wabeera afuka bambi olina susu omulungi nnyo baavu kojja waffe Shalom yakyogedde ndeka naawe tulina dduwa leero yagambye dduwe wa Shalom essaawa yonna Shalom ajja tuwa in details nti embeera Shalom nga byembadde njogera from A to Z biriko obujulizi bwabyo nti bubuno nakola bwe nti okubiyogera byogedde naye kiyinza okuba nti budde obutabuka essomo liyinza omwegaana nante ekyo kisobokera ddala olw'ensonga Sayimo nti essomero lyolaba lina business at the end of the day they have a business to protect nti okuvaayo kwalyo liri tight-lipped liri handicapped emabega eno kubanga ate n'obuzibeera obulala era tulabyeko investigations police zeereese era nazo ne ziwakanyizibwa ate obwesige tubutaddemu police abamu gye tutakkiriza kati awo wona tuli mu turmoil kiki ekigenda okujja abantu nga Shalom muganda wange omugwa mu bulago gwe bamutaddemu okitegeera oba yo family bamukolimiddemu anti family oyogera kinene yogera kojja Wa ogamba family oyinza okugamba tata ne mama nabo ate nga bo oyinza okusaba ku side yaabwe nga ate emotions ze balina ziri a bit different probably wano yavayo n'agamba kankukube yo my boy ko yina mugamba naye kankulage kamu I'm not a boy akantu ka boy ako kaluma big size nnyo sajja atano maka atano mungu mwe muyite boy yakafuna abazzukulu si babiri baye basatu bali babiri ikireeta obuzibu bwonna kwarenjinga ne Bebe Cool for a performance eyo then wali mu kutuuka mu kifo kubanga Sayimo nzagala nkubuulira omuntu nga wali okozeeko ko naye ebbanga nga te mukwano gwo waliwo ebintu ebimu bitayinza kulemesa for you to go and perform nti tufunyeemu a difference of 1 million as a figure nti nkwatemu ebintu ngende but abaaliwo bagamba nti kyasiba okuluma big size Bebe Cool musajja kubanga amutumira Lawrence ekibuuzo Sayimo nga ali eri akajjadde ekibuuzo Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority.
musuubuzi munnange nawe walina ekirooto ky'okusuubulako e Dubai nenessanyu okukwanjulira banno ba Clarion Integrated Logistics Solutions abeesigika era abeesimbu mu kutambuza ebyamaguzi by'okuva e Dubai paka e Kampala e Uganda nga biyita ku mazzi oba konnyonyi ku bbeeyi ejja mu nsawo yo. Twesige ku Clarion tukuyambeko okutuuka wotosobola kutuuka mu bwangu nga kagayise ku mazzi atwala ennaku 18 zokka ate eya kago atwala ennaku 3 zokka okutuukako ku woofiisi yo. Tusangibwa ku Diamond Trust Building omwaliiro gwokuna akasenge 411. Kati osobola okukola oda y'obutereevu ng'oyogerako ne Nankabirwa Siteera ku +971 582 58 79 oba ku WhatsApp ku +256 756 846 772 oba jangu butereevu ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Hamri Airport Edeira mu Dubai. Clarion lw'okusaabaza ebyamaguzi byo mu bwesimbu okuva e Dubai paka e Kampala e Uganda mu nnaku 18 zokka. Kale kusema official yonna gy'osinziira okuba nga tulaba subscribing ku mukutu guno okusobola okuba nga tofuna videos ezifaanaganako bwe ziti yonna gy'owangayira mu bitundu by'ensi. Njagala okukubuuzaako era nkwebaze okubeera nga ate otaddeko era nga otulaba. Kale katono nnyo munzikirize mbanjulire bannaffe aba One Voice Store eno nno bagamba nti nno basuubuza machine ezisala enviiri. Machine zino zirimu ebika, oyinza okuba oyagala eri rechargeable ng'ogichaginga n'osala enviiri paka omuliro bwe guggwako. Olwo machine nga zikozesa manda ng'oteekamu manda bwe gaggwamu n'oteekamu amalala. Then olwo ne ze twakula tulaba ezo eza waya ezikozesa amasannyalaze, so osobola okuba nga ozifuna. Okwo ne kubagattako accessories ez'enjawulo nazo zikozesebwa mu kusala enviiri nga hair clipper, hair trimmer, nose and ear trimmer, hair and beard trimmer, baby hair clipper, hair dryer, shaver, baba dryers, dryer z'abakyala. Ate nga balipayinga n'odiripairinga bibanga bifudde babiripairinga saako n'okutunza spare parts zaabyo. Kale ogenda basanga ku Anifa Towers opposite Old Tax Park room eri F17. Ogenda basanga ne ku mutimbagano kwebali ku Instagram ne Facebook osobola kuba nga basangako One Voice Store kuba ku namba yaabwe ey'essimu ebisingawo osobola okubeera nga ate obitegeera. Kale Solange kafaana kati ate kati ndoza kano sinakaakunyeenya bakanyongeza mu kano sikaakunyeenya branding ebadde empya nagondi n'omutindo gwagizeemu gweyongeredde ddala. kali twali tukanyeenya kano siraba mu bwetaavu bwa kanyeenya. Kakati abakyala nga bw'obeera mu nsonga ofuna pain kye tuyita cramps. Kasolange ako genda nnyo obusaanikira wabunda boobu bonna bunywa emirundi wagindaba egyo 3 ku makya misana togenda kufuna ku bulumi kuwulira kikuluma kibayita menstrual pain. Ogenda kuyita mu nsonga ezo ng'obuuka oba olina ne w'osobola okwepenera nga weepena n'okwawuza ng'oyawuza. Otegedde bulungi. Kakati tugamba tugenda mu drug shops, genda mu supermarkets, genda mu pharmacies, ojja bbanga omusangayo. Abali ebweru w'eggwanga tulina outlets bannayuganda mwe batundira ebintu okuva Uganda ojja kuba nga omusangamu. Wabula ate obuteetawanya osobola okutuma omuntu wo n'abeera ng'akola ki. Bano bagundi abatambula basakozi abatava ku nnyonnya oba ojja sakozi ndeeteraayo Zubeda oba ojja ndeeteraayo abo batava ku totumanze esitera gwe tova ku baasi siva Kampala oganyi
Kampala ncha mulemeddeko simba mulemeddeko kubanga mwagala nyo bezinzi jawo zikola ki. So nali Kampala na basobola okutumya. Kati nali Kampala osobola okuntuma nange ne nkulagira ku dduuka. Dduuka pharmacy supermarket. Nabali ebweru eggwanga. Yes, basobola n'okutumya ku bannaffe abajjanga bagenda. Kubanga kakakasibwa National Drug Authority. Kale mu zino milliliters 6. So kaba kasobola okubeera nga kakuyambira ddala gwo omukyala ali eyo. N'obeera ng'oli mwami osobola okuba ng'okagula n'okatwalira nokatwale waka. Moment n'abaami bagenda mu nsonga sinakula. Otwalako ewaka abaana baabo obuwala oba maama. Nabiranga bakoze. Omanyi buleeta abantu abamu baluma pain ebaleetera okunyiga kati omuntu n'amala ennaku 3 ng'akunyigidde. Ayinza okuvaayo mu nnaku 3 nga naawe tokyayagala. Yes. Kale kamalize mu African Canadian Foundation bagamba nti balese second global conference era eno ngeri ku substance abuse, addiction, suicide and mental resilience. Yakutegeeza nti conference eno ya mwezi gwa 12 gwa nnaku z'okwezi 12 paka nnaku z'omwezi 14 September omwaka gwa 2025. Mbadde nsaba mwewandiise musobole okubanga ate mufuna invitation. Jjukira nti bw'ofuna invitation gy'ogenda okozesa mu ku-applyinga visa. Ate ffe tetukoma kuwa invitation tukuwa n'advise. Engeri gyewawa ogenda okuyita oyinza kukola ki. Naye kakati mwabagala obanga mufuna invite so zojja zifuna ku $, bigenda beera 420. International participants kitegeeza nti oli bweru wa Canada. Then exhibitors abali international mu gyesaswada zigenda kubeera 520. Waliwo omuntu nga nawe olina byoyandiyagadde okwekizibitinga mu mwoleso ogw'omulamwa guno. Kati kuba ku namba ey'essimu oyogere n'abakulu bagamba bannange njagala kugenda Canada bali akutambula nammwe. Tomanya bw'onaatuuka e Canada eyo bwe ziba tezinnakuta ojja linnya ennyonyi okole ki? Okomewo. Bwe ziba zaakutadde ojja yiiya otandika kutugamba I'm live in Ottawa. I know. I'm live in Toronto. Yep. Njala okubuzaako abantu mwenna abali Canada. Ogambo Ibrahim Mukasa. Yep. Nawulira agamba Canada is North America. Yep. Agiyita North America. Yakutumirako Wisdom Kaye. Yep. How are you doing? Kakalam the answer. Yep. Ogambo tia. Marco the Rastafarian. How are you doing, bro? Jagala kutumirako ono yali wa Pastor Bujingo yani. Bean. Mr. Bean, Uncle Bean. Ogambo tia nammwe mwenna abali e Canada mbabuuzizaako ne bagamba how are you doing? Ntambirisia asubiza ajja kujja abalabeko. Simanyi. Onoba oteeseteese nga ebyewammwe byakugaana olinnya ennyonyi. Kirakira byaŋŋaana sizirinnya nnyo. Ogamba otya? Nga Dennis Bakam. Talinnya nnyonyi. Abazadde baafiira mu nnyonyi. Neno yali nono president w'e Kenya. Nesanga mwala mulungi aveeyo. Neno president w'e Kenya. Kenyatta. Talinnya nnyonyi. Alinnya. Kenyatta ni gwe baŋŋamba. Talinnya nnyonyi. Waliwo atalinnya kwabwe. Waliwo atalinnya awo Kenya bwe baŋŋamba ani. Talinnya nnyonyi tayagala nnyonyi. Ogamba otya? Ndi bulungi ogamba otya? Sinnabategeera. Saba student. Kiki? Somero linganga visa ya America. Mwana yangamba mu America batwamukola ki? Aliwa. Ogenda n'otunula mu kanisa k'abawadde visa. Nga bonna abaana abalungi bute babawa? Bajjira on order. Ogamba otya? Siri bubi. Pozi mweyo. Mwe tuli mpola mpola. Esebo. Obulamu butambula. Esebo. Enkuba yakatonya. Katonya mugumu. No Jonno yatonnye. Eddi. Ewa. Nabadde nva Kawanda eyo nengisanga mu kkubo. Ndowooza nempita mu Kawempe naye mpita mu Nansana municipality ng'etonya. Nabadde nyingira ne mu Kawempe awo some parts of Kawempe North ng'etonya nabadde mpita mu Kawala mu Kawempe South. Engeri ndowooza bo gye batalinayo activity taking place. Aba South. Ne bakuba. Nga teri nkuba. Tanti balina MP. Tayinza butabakuba. Naye ala kukyogera naye nga bwe njogerako munnamawulire munnange ne ngaba akyaliyo ye. Tali Canada. Yali. Erinda kisanja kye kiggweko akaseera mbaka akasinza okufuna akasente katalina bizibu. Bana abantu nga basaba. Teri asolooza. Banna. MP nange mbasaasirira ddala.
Era impya okufunako kyofunye wano kubako kyokoze ng'oli mbisanja ndowooza nga bisatu. Nkubuulira weesonyiwa abantu bakuwa emyaka gyabwe 5 ne bakunyigirako bunyigizi n'otereeza obulamu. Why? Ogamba otya omuyambi w'omubaka omulonde Erias Luyimba bane okulayira kwaddi? Okulayira kukyali. Wakyaliwo winde eno eya petition ennaku 3 ze bawa. Ne kati simanyi baku by election ezisigala ziri 3 naye nga yeesooka. Then watabaawo agize then ne basettinga olunaku nti lweruna. Ne bamugazeeti. Kuba tebasobola gasetinga na kusetinga olunaku lwakulayira. Watifu ng'omusawo guzanga gwa kuzuzumba emyezi 2 oba 3. Ne tulabyeko kukabalayira nga n'omusango gyeguli. Tulabyeko n'omusango. Era luli n'agenda mu parliament ne muzuzumbire singi katongole. Bakigabana ne Kasibanti. Agende wa Nambooze wa ne Bakaluba Mukasa. Ekisanja bakigabana. Niawo babaddewo awo ssebo ng'oli najja nalabako negundi eyo ejjinja eryo. Mweri ne omugaga wa NBS yani. Atali Nabeta. Era ndowooza Mweru yajjayo Nabeta yajjaweko ku Nabeta mu by election eyabugwa ndi yalimu. Ebintu birabyeko. Kati by election yaffe, I mean swearing yaffe Madesi na taking a initiative kumanya. Yanoonya ku mubaka mbuulire. Njange nyamubuuzaako. Naye nga siri muyambiwe ekireko ekyo. Ekyo kifo kati basobola n'okikologerako. Ekyobuyambi? Aki. Ndeka. Ne kati ekyo kirogerako muti se ndaba tewali nnyingi. Simukaga bakagenda funa obeerawo mpolampola manyi okubeera ng'oli awo mu parliament w'ogira woyamba w'ogire doyinza okutulira eyo nawe ng'omuntu. Ng'oli mujagujagu. Ngo muyambi toyingira parliament okoma mu office ye. Eri mu chambers zaabwe. Ebisinga byonna byonna bitambulira eyo mu ze office. Kakati bawulire nti ntambi ya ndekera ddala njabeera muyambi wa Saimo 231. Abantu bekatika mu North East. Obeera ojjayo ani awo? Ngenda kujjayo mubaka bamuyita waliyo byandaala. Ate kati wali waddayo 226 gujja okujjayo. Aliyo wa Nuupu. Aliyo wa Nuupu. Bayinza omwongera ekisanja. Akyaddayo. Bayinza omwongera. 31 muffe Nuupu tukuwe tiketi. Oba gundi yo yeneekuwa. Mujja kunneebuuzaako mulabe. NT yo yeneekuwa gy'otembeeta. Kandabe kati kamu North. Alinnya lendi mayine lyandi nvudde mu mutwe. Si Mayanja. Aliwo. Mupya. Imaamu wa parliament ali mu South. Imaamu wa parliament pozi gundi teyaddayo Latifu. Badde mmanyi. Oyo yali MC ku kuziika imaamu wa kuziika Segirinya. Lukalidde. Ye wa South. Nina badde mu kyalo ng'abantu bamwesimbyeko bangi bali ngamba maama. Ate nga naye bagamba nti nedda wemba ngenda mu North mpita mu South. Kati South etandikira ndowooza zikigogwa zonna ezo ziri mu South mu North mu South. Kati nze mwempita bamulita Sekabira Dennis. Dennis nga bakiwandika bulala. Dennis. Whichever. Sekabira abadde simumanyi. Sekabira ali awo. So wano wa Sekabira we ngenda abantu bangambye. 31. Era ngenda banze ngendo banga nkiikirira abamuyitaani mwami ani ono wa Kidomole. Muzeeyi Magala. Weeyo. Muzeeyi Magala wa ku kyalo kyaffe. Naye n'otuusa ng'okyali mulamu. Iwa. 31. Ate ndagawa. Suubira nti olinaosukka 26 Saimo. Mukwano gwange nze nkyaliwo nnyo. Kiraba. Okulira ku speed. Maama. Mu Uganda nze mukulu gw'olabako yekankuwa example. So omubaka Sekabira weeraliikirire. 31. Sulanga ogugumuka. Nakukola mu debate. Obulire tukulekayo. Kubanga abantu baŋŋamba. Andi we batobe bagamba Luswa. So yatugamba. Luswa yagamba. Abantu ku ground baŋŋambye enzi. Luswa yagamba. Mu bulamu bwange sirabangako bantu bangi wakawange nga bwe bazze ne baŋŋamba otulekedde ani.
abantu ku ground kwendi nina amaanyi mangi tetwamanya nti yali agamba underground naye abantu beekawempe kasooka malira kunayiza lunalukola tuddeyo tukole postmortem tubuuze abantu walabye FDC we yagambye FDC ekyagirumye si butawangula ululu bwabaweereddwa nalabye amuli ati nga takikkiriza agadaga ina tukubaka nagamba yamaliddemu obukadde ebyo ngamba banna omusajja wa loole nga yamuseera nnyo obukadde 2 badde nga n'abantu 10 buli lunaku bali emitwalo 3 omusajja wa loole oyo ngamba mukama katonda akalulu olaba yali owokuna yateekamu 2 olwo yakulembera naye kata obulu balansinga bwe kaluluka kakadde ekimanye tebaweza na kodi gundi y'essimu ya Uganda +25 6 tebagiweza naye basinga ku lwa miti wasta 1655 weewole star 149 kyokka najje eno agenda wa Jowero ajje eno waffe Nakawa West Jowero kyanakola kwa twagala owagira abamawulire bannaffe naye maama ne Jowero nti naye wa mawulire pozi ne Jowero wa mawulire kakati awo tubaddemu buli omu funa sayidi naye ekinaava Nakawa maziga anti ayinza okufuna eri gitwa eya customer care star 100 hash ate ayinza nofuna eya poliisi star 99 patrol star 99 akoyongerako 9 abakoze abakoze ziba 3 abakoze basobola zifuna asobola so egundi eyo constituency pozi wa NRM yali agyesimbamu eno Nakawa West eno yagundi ebadde empya ebadde empya gundi yoli yali esimbangawo Luhindi yasigala mu yabalimu ezo yasigala mu yabalimu ezo bakalo eyo gundi sijajja wayiswa mufumbiro kikano owai yes sir we yatutandikire Honorable Balam Balagari Atenyi MD number media media zibaba ziti batya ezinezise tayina yo gundi yetayina eno ya nga olaba next media oba nation media aba yetaaga yo kubanga alina radio 4 na radio 8 kimanji ebiri eyo enzo bera baram enterprises enzo bera baram bichi byeje ebiri eyo abaso nokola 1 2 3 4 5 6 8 9 10 media atambulira mu namba ni ate radio 1 si baji musona lwachi atani yaliwo bali yachiwanuka mu 99 nga baji musona 96 yavuddeyo n'alambika kyesimanyi lwaki abantu okulambika kwa Honorable Balam okukubamu ebituli ndabyeko Honorable Kabanda naye nga naye bannyonnyola no bambi abenale mulaba abo batunula bwe tino bawo obudde bakunnyonnyola ensonga n'ogikola ki n'ogitegeera togamba n'ogitegeera n'ogiwulira nze kubanze era mbadde ensonga yaabwe njiwadde obudde n'ogitegeera kale bwe nawulirizaawo nadde enkooyeemu nga njagala kugenda kwebaka neera bwe nzukuse kwentandikidde ne oginnyonnyosa mbadde nkyaginnyonnyoka ate n'okweno nga basemo gya tukole ki tukole naye ng'ensonga yaabwe nze gye ndiko ngenda mu maaso kwera nga njikola ki ngitunulamu kati nga Honorable Balam ku nsonga y'abamawulire yatugambye abaana ba Nuupu baali kati olutalo lwali bweru yes sebo gano magye otegedde bulungi bano baana ba NUP kati wano abamawulire bali wano waliwo abamaki abamawulire Balamu yannyonnyo kati agamba mbw abaana ba Nuupu amayinja bagayisa mu baana bayitamu gakwata abamagye g'eggwanga kati obunnanfuusi bwaffe abamawulire ate bano abakubwa amayinja betutunuzaamu ki kamera nga bakubwa bano abakubwa amayinja tetubakola ki ate in fact babekwese namu batukuba otegedde bulungi oyo Balamu kati mukugezaako kuba bano obukosa omuggo teguli nga kaavu
nti ejjawo essasi bali ya hard target lyawetanga bweriti erya matrix yali matrix kakati bossi we bali era embooko ng'erina kusooka kkubo ono aveewo no oba ono gwe balabamu ng'ono ono emabega waaliyo nti ye balamu agamba okukuba ono sooka okuba kino ekiri wakati kiveewo kubanga gwe ekigendererwa kyo kyakkuba ono wali osabye ku mupiira yesebo kati mu kyalo naye omupiira gw'omu kyalo omwana ayinza okwagala okusimula omupiira naye ng'omupiira guli mabega w'akaswa n'asambiramu ekiswa anoonye omupiira kati bwe kyali bannyonnyola so n'agamba nti ekigifula friendly fire nti ekigenda tekyali bano kyali bano ababaliwa abali emabega awannyonnyola Balamu agenda maaso nannyonnyola ka vidiyo akamu tulaba kanale mugume ng'omusirikale alina ekintu ekiwanvu ky'ayagala okumukuba eriyo. Balamu atugamba nti mu Uganda because jukira ebintu bya security bizibu byakola ki byakutegeera security balina ebyokulwanisa biki bingi kati ffe twali twasembe nga radio calls tumanyize ziri ezinganga walkie-talkie 1 2 3 4 check over kati balese radio 1 2 3 check over kati okusinziira kwa Uncle Balamu waliyo kati radio call mpanvu eringa solido oba ontegeera bulungi era osanga omusirikale okusinziira ku ye ng'akutte radio call twagala tunnyonnyole ensonga ya Balamu abantu ogibategeeze baginnyonnyoke ekoleki bina ba practical so okusinziira kwa Uncle Balamu kati radio call gye tulina ne omwana oyo Balamu kale babweti want to repeat it over osekasi nyonyola Balamu 1 2 3 we kurutu over so eriyo kati saa zino radio calls tukola ki nze tulina wempya awo wonna tukola ki tunyonyokwa olunaku nalukoola poliisi lw'emukuba ku nomination yali nomination olwasookera ddala yali nomination yannyonnyodde n'embogo n'agamba kunaku lwali lwa mbogo nti Nuupu baakwata ne bapaledinga nalukoola nalukoola mwava nga baagala muttisa si muttisa bo bafuna intelligence ne bagamba ono senior council mwogeza ddembe talina buzibu yali akoze eki oba ontegeera bajja ne bamusekiwalinga oba ensonga ozigulira bulungi so awo ona tugenda okumaliranga nange ngenza owuliranga mu matidde kati ate badde mpulira ku Honorable Kabanda Honorable Kabanda agambye bagitabe batya Kazangola nti baana ba Nuupu baabakola akantu nabo tebakategeera katya nti agayaye gajja n'obululu ne gasamba box ne gasulamu obululu obumaaki nga tinga bwa NRM gundi yafuna olusanvu nambi aganaga Nuupu gasamba ekibakuli ne gateekamu obululu naye nga bwa Nuupu nga bwa NRM bwa NRM wabula kyali Honorable Kabanda kyatalategeera nti ate omubaka we yali yalondera wa Mbogo ye yali amanyi nti awo we yalondera ne bakimutereezezza ekyo mistake is human otegedde bulungi so awe tuli n'agamba n'okugamba nti abo abaana aba Nuupu bayambalanga jackets eza jaati era omunoonyezebwa bamuyita Sauda Madada bambala jackets za jaati n'ekyokubiri abamu ku bo abasinga bava Iraq tewawulidde Kabanda awe tuli naye nze bwe mpulidde okunnyonnyola okwo kale engeri gye mbadde sikuwadde budde nnyo nga ndi up and down nkuwulidde so kati ngenda kudde bwe nva wano nyongera okwekkenneenya mbalamusizzaako nnyo bannyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings ate nga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi ku Bitaala. Rosemary Beddings nga ffe nno twakuguka mu kisenge
twakuguka mu kisenge era ng'omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe weetunuulako teweesanyusa wabula nga teffe tulina obunayiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunuulako naye bannange awulira nga zeemu amaanyi abaami nammwe tulina obwammwe leka kusuula ng'omusota ng'ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivaringa Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Sayima mu luzungu waliwo ekigambo ekigamba mu byonna byonna by'okola ng'oli subject ng'olina akozesa never outshine your master. Balamu ne Kabanda ekyo kye baakoze tebayagadde ku outshininga ba masters baabwe so ne bazanya kaadi eri omubaka Betty Nambozi gye yatugambako nga yeekanze Balamu ku platform emu kwe yali nga yeebuuza onaanonyeeko ki tojjukira sheeyo kati Nambozi n'afuna ekirowoozo oba ye yaabuze bagamba ye alina beera kwanika ati sabula era mu eyo sho n'atubuulira erinnya n'omuweerezaawo Keizi n'atuwa erinnya eppya eryasasamaza abantu saawa zino 2:25 we tutegedde nti yali mutuufu erinnya eyo he's useful erinnya eryo lye yamuwa kubanga Simon ekibuuzo ekyandibadde ekikulu kyonna wano tuli mu kalulu ka NRM National Resistance Movement erina structures zaayo mu kubeera ne structures balina n'aboogezi omwogezi wa NRMC mwami Emmanuel Dombo ye communications director ate kati balina Rogers Mulindwa y'omwogezi w'ekibiina ni mawaka communication yasinga omwogezi ate waliwo ne Ofono Opondo ye wa executive director waki wa media center naye era kya government balina ebifo bibeewa duplication so mulimu message emu Simon mu kwagala okukola damage control nga the best way to do it is to be the most idiotic imbecile this world has ever seen nga that is the only way you can play that role ate nga abatuma bo bajja kulengera mbagambe eno message sijja gikaalinga kati imagine omusajja nga Emmanuel Dombo agambe nze message eno ngikaalinge nedda Rogers Mulindwa message eno ngikaalinge ne bagamba tulinawo ka abantu bali ne bagenda mukali akayimba ke twayima tulinda kuikson tulina abaana cha olubabu cha Balamu oliwa cha olubabu cha nzuno ntuse cha nze Balamu mwagala ki batuweere kangende nze cha mbawe nafuna koti ye najja natubuulira byatubuulidde so ta outshining nze ba masters be because waliwo bano bona kye baliko bali mu kwagala kuddamu kusanyusa oba kuddamu ebbaluwa eyo president gye yawandiika esaba forensic yagamba yagala akole forensic accountability biki ebyabeerawo and I believe wano mu kuteekateeka akalulu kano oba mu bugenderevu oba mu kyagala kubba ssente bakonvinsinga omukulu nti eyo wenu tugirina ate si kutandika butandisi ghetto mu budget ezibadde mu state house wewabadde wasinga okuba emyaka 5 ate era nakyogera ne bagamba nti akalulu kano president talina kyakeetaaga naye abadde bamulyako ssente nga bamugamba muzeeyi twakimala dde omuyaye twamumala poverty eradication programs mu ghetto ssente nyingi nnyo ezigenzaawo omusajja nga bamukonvinsinga nti abantu tubalina numbers tuzirina neyamuleetanga awo wone pending budgets eziri awo neyamuleeta wano erugogo jjukira bulungi kololo naga omusajja shut up nasangawo abantu abayitirivu kumbe engeri gye baali bazzeemu awo nabikunyumiza luli okitegeera kakati abasajja president agenda okuwulira eri nti akasajja kamwogeza ddembe a little known in politics called council Nalukola tusonyeko win kitya abuuza kitya kyasobose kitya ate abasajja bano babbalamu n'abadde mu mobilization ya NRM bali strategic ekimala bagamba because they know the reality tosobola kubeera nga tomanyi reality ng'oli mu Kampala wano naddala mu ngeri abantu gye bakyawamu NRM
kubyebakoze kyobala ba sente zo za mobilization budget yafuluma tebaziwa ba influencers ba kaders baabwe kyobala bali mu kuyomba ku mitimbagano sente bo baziteka mu kintu kimu security je ekole havoc yonna yonna ekole emivuye ku bekiboko vota turn up ekendere bafunenge jibaba mu akalulu ako kyobala balamu yakalimu nnyo kuva ku day 1 n'akabeera mwawo noyebuuza balamu muri mu kigo akola NRM ogw'amaanyi role gye bamuwa ng'ovudde kubeera nti asupportinga ne role eyo emugenza polling station nga atwala ab'amagye atwala zizaani nenge gye bamugobamu emisinde awo wona nga bali mu kunyiga accountability bafune engeri gye basqueezinga batwale win ojukira by election yali hoyim ojujukira wanyakato nas nasuka okulaba kibayita omuggo saimo bakuba abantu ne bakuba n'ente ne bakuba n'embuzi ne bakuba ebidomola ne bakuba ebikopo erite yali mboko rabo muntu akuba omuntu n'atamati n'agala kankube n'ebiryunanye ate jukira ne by elections ezisinga zino zitwadde mu kanakalo esinga badde bazikoze eki aziwangu kakati eno nga bikyali kyangu okukonvinsinga omukuntu naye eri mu baaga eri mu nsawo fe tuwe kino bo baba wakino bamanyi reality eryawe kawembe si waabwe nga balina ziteeka mu security kiboka erume munnamawulire akubwe buli ajeyo kamera akubwe naawe essaawa zino ekintu kibazitooweredde bali mu kubeera nga bagezako kubanga bakola diversions ez'enjawulo bali mu kukola PR ate ow'ekisirwa asemberayo ddala because videos weeziri onyonyodde ekintu awo abamawulire bali wakati wano bano bali eno bano baweekweseemu bano balina saimo kikyo wakanya awo kikyo otategeddawe kitasoboka mbitegeera byayogera naye kati ekyo kirimbo tya munnayuganda ku miggo saimo gye tolaba mu buvidiyo obwakubwa nga bamawulire babakubanga bo ne batuuka n'okubawamba nga balina ne press jackets ne babatwalira mu gundi mu zivaani twalaba story ku NTV nga bazze okubinnyonnyola bannabato abali bakwatiddwa olunaku olwo era awo wonna nga bakyali mu friendly fire ebigala by'emmundu ebyabakubwa ku mitwe bajja balina gundi baziyita batya bruises nga bazirina ne batunyumiza ebyaliwo awo wonna nga bakyali friendly fire saimo sinzira ku bigambo by'abakulu ate nze sidda mu bigambo by'abakulu bannaye mukama katonda balamu role gyagezako kubanga ayagala okuzannya yeefaananyiriza y'omwami oli yali amanyiddwa nga Isaac Maria Mungu yakolanga ati tomujjukira Isaac Maria Mungu yali mulembe gwani gwamini yali musajja we namba 2 second in command gwatuma buli kimu tewaliiwo yalowoozesebwa okubeera nti no all the atrocities ezaali zimu zikuze yakola mbuye yali executioner. Now Balaam is trying to carry that heavy load of being an executioner. Omulabira nako gundi tweets mukama we zaakola. Bulijaddamu mukama we naddamu bambi. Gwasinga ne mukama we wabeera afuka bambi olina susu omulungi nnyo. Bambi. That is how he plays. That is how he's playing. Kakati wona we kiri saimo. Jukira bagala kuteekayo musango. Ogwakanya guchallenging ebyava mu kalu. Omusango ogwo muguteekayo no bane grounds ko yimirira. Grounds ngezo eza vote irregularities mubeera mu bribery ogulirira abantu. Ogulirira. Mubeera mu okubba obulu wa critiquing ebyo oba ballot staffing. Then mubeera mu intimidation. Kutiisa abantu. Kutiisa intimidation mugira violence kuba. Kakati bagala creating something ekitaliiwo. Bateeke element kyabaita intimidation oba NUP kyovala abantu bali mu karinga ebigambo nga abo bayambalanga J80 kitegeeza buli violence yakolebwa J80 bagala gitika gitwala kwani ku NUP okitegeera abamawulire abakubwa that is all intimidation abo bona bali ba NUP be bakuba bino byowulira mbu nno simanyi bavaira aka mu maje lwakuba awo nawona lwakuba mu byonna kyenga tutunuulireyo ekimu akayinza obbanga kakodyo ekisooka jjati bwejja gavumenti egyewakana mu kusookera ddala egyewakana era in fact omuntu awanika omukono bw'ati yali General Muhoozi Kainerugaba nga gundi amaze okubuuzibwa mu parliament Minister wa Internal Affairs Mwami David Muhoozi General
n'agamba nti kibi nnyo era tekikkirizibwa security operative yena yena okujja mu citizens nga mbeera ng'eyo ne mbeera nga mwebisse obukookolo tugenda kubanoonyerezaako tubategere be baani. Muhoozi gye yali ku Twitter n'agamba nti oyo in fact nga ye mukama we byayogedde byabwewussa nga lwaki bakola ki lwaki balaga gundi zaabwe n'ateekayo n'ekifaananyi ky'omusajja yali ayambadde akakoko n'agamba yongera namu waranka enkya. Naye bw'oyetukenneenya ennyambala y'abajjaati waliwo abaalinga bambadde ejjaati eyajje etti waliwo abaali bambadde ejjaati eyajje edaboti ekikulaga nti nno wadde ejje baali recognizinga neryali teriri organized kyesimanyi baba bakikola kagenderere tusobola gamba nti yali organized kizuba nga kikyali ekigenderere awo wona build up ya bino bitulimu bagala creating ekyo nga ground yaabwe kibalina okuba nga baprovinga otherwise because akuba kukotokera busa okitegeere kakati awo wona Simon ze ndaba ate ekisinga okuba nga kyekwekamu kyekintu kubanga essaawa zino eggwanga Uganda n'engeri gye riri governed waliwo ebintu byetunomalizinze naye nga it is an irregularity. For example ekifaananyi ekibadde kijja kisiigibwa naye nga ate kikyamu kyekyokubeera nti n'omuduumizi w'amagye asobola okwenyigira mu byobufuzi directly kubanga section eya 99 ya UPDF Act 25 ebaalinga ame officer okwenyigira mu byobufuzi bagamba amadde galina okubeera nga gali nyuto okitegeera naye n'ajja n'akola statements eziri controversial politically nga ne article I think ya 84 ya constitution ya Uganda era ekyogerako enneeyisa yaabwe erina kubeera etya ebyobufuzi bbe naye mwami Muhoozi Kainerugaba ekyakinomulayizinze okuva 2023 netutandika okwogera naye nga wa statements azikola nga wazikoze oyo Dr. Kanokiza Besigye twamufunidde omuti we tugenda okumutugira oyo Bobi Wine Kyagulanyi ngenda kumuggyako naye omutwe ono Ssemujju ngenda ngenda mukola bwendi okitegeera muwe president wa Museveni akalulu 2026 amwenda osinga ebyo nebyo nga biri contrary okitambula so mukalulu kano era ozo olaba face ya Balamu ne face ya Kabanda bote bakolera bano bakolera oli bagala kusanitizing oba kumonomalizing ebintu yabadde nga jayogera mukalulu ako ketuvaamu naye ng'ekifaananyi ekinene kitugenda in fact zikana akalulu akawedde kano naye abagenze mu kooti ne bakyalenjinga nze konsani yange teri awo nnyo because nakimanya egenda beera modo gye bagenda okukozesa. They normalize irregularities and intimidation kati mukana akaddako ebigenda kuspreading across all districts very unpopular. Ate nga bajja ne boogera ebintu bino babadde omuntu yabadde awandika ku Twitter ku X oko n'agamba naye entambi abamawulire ba Simon batugambireko Simon mu abamawulire mumala okukubwa emiggo gye mukubiddwa egyo emiyitirivu ennyo naye mwe abatanyiigako mu abaaki bwe tunyiga ne tukola ki ne mugamba owaayi abasajja bano abatukozeeko obulumbaganyi ng'obwo wadde okubasibira ekikookolo era n'obusiru bwabwe ne mubukavalinga mubayita ku TV ne batuula ne boogera ebyekibuyabuya mwe mubayita babakubye emiggo wabawo press conference ne mudduka nti Balamu ayogedde ne mutemunyiigako amazima matuufu gali bwe gati kiyinza okuba nga amawulire tegatambulira ku ngeri gy'owulira galina principles ezigakola ki ezigafuga bw'oba oli mu kwogera gavumenti essaawa zino nga bwe yakuba abantu ekawempe kyekukakatako okuwa gavumenti omukisa yeewozeeko kaakati bw'emala okwewozaako kyekituleeseewa abantu kati abo bagamba nti waki temunyiiga ye group y'abantu etera okuquestioninga ready yemu nti we muba mwogera ku Kyagulanyi waki ye temumwa mukisa kukola ki kwennyonnyolako so amawulire kyovula nti waliwo ebintu bibiri waliwo kibayita interviewing mwami Ntambi walabiddwa wakituufu waliko entinda ku ssaawa 2 mwami Ntambi n'agamba saaliyo ate bino bye tuwulira nti no bakolako ku ssaawa 2 eyo teyalinze eyo teyalinze
ekisukka weefuuse interrogation about gwe okubeera entinda ontegedde bulungi unless nga maybe ndeeta kifaananyi yaba byegaana ontegedde bulungi nokkalale bwe weegaana ekifaananyi ekyo then I move on gwe wamawulire oba okoze ogugo ensi yo nesigala nga yesalirawo niyo neyeejajinga owa interrogation ajja kukusindiikiriza ku kisenge paka bw'ogamba bannaaye naliyo ontegedde bulungi kati enkola y'amawulire weesanga abamwe bayinza obutasula ku nnyiga bulungi lwa nsonga nti tukyali ku mboozi y'emu bwe twogera kukuba abantu ekawempe n'ogenda ku press conference ya NUP ne paradinga abantu bonna nga bwe baakuba n'obashootinga gavumenti oba weetaaga gavumenti okugenda yo egamba ki kubano kibakoze eki okusobola okubalansinga sayidi zombi so naye kyendowooza nti tekitegeeza nti olw'okuba nti abamu bagenda kukavalinga nga bw'oyagadde tebalumwa leero kiyinza okuba ow'amawulire akwetaaga kubanga emboozi erina sayidi ekola ki ebuukako naye n'abamagye balina piara waabwe abamagye balina nga bagenda okujaguza ameenunula bakiyita taleri sita ekyo tukakatako gikavalinga there has to be a relationship between amawulire n'amagye tusobole okugenda okukavalinga tubakolere piara we gwe bakola ki gwe bakola balina zissako zaabwe bandiyagadde abantu bonna they reach out so kati tuyinza okustoppinga ebyo kubanga babifunamu direct opaka bwe tutula ne tukkiriziganya so abagamba nti abamawulire baki tebanyiiga tetusobola kunyiiga kubanga amawulire gaffe gatukakatako okubalansinga aya basi loza bakitegedde nagaya kankayisemu nkakuwe so awe tuli naye ekibuzo kyange ekigazi bwebanga ne gavumenti oba ne NRM bagenda mu maaso okwegaana ebyakolebwa nga babisindika ku sayidi ya NUP does it confirm that ekifaananyi ky'ekampi ekyamazima kyali kibi nnyo kyali kibi ate nga nze muli nkimanyi Saimo olaba Saimo gwe mu capacity yo ng'okozesa abantu nga bataano omanya noga kampani yange no weakness eri wano gundi eri wano bunafu waffe buli wano n'omanya ku resources zo zoyina entono olwo government eyina resources zonna zonna okumanya abantu beefuga obukaddaanamu omwenda muntu ku muntu emanya it knows where it is unpopular era weeri unpopular ennyo era nga wewasinga obungi be bantu abali underprivileged ebyadala Saimo n'obeera ng'oli nabo abantu example n'obeera oli semaka ewaka naye ng'obuvunaanyizibwa tobutuukiriza nga semaka abaana tebasoma wakati balya mmere okomawo otamidde toyinza kubeera popular mu makaago wadde gwe taata era naawe otuuka n'okimanya abaana tebakyakubuuza abaana abo bakuziimula tebabeera waka you understand so ne gavumenti eno ku myaka gino 39 gyefugidde eggwanga Uganda ku byekoze ne byetakoze weteekawo minzaani wano tebibalansinga it calls for unpopularity and it gives mileage onabeera kuvuganya because ye aridingira ku bunafu bwo nenalokola yakyogedde n'agamba nti gavumenti mwe mutufudde ab'amaanyi singa ojja mu kalulu k'ekawempe n'otandika kuleeta violence kukuba nze nalukoola wobeera ompadde maanyi at the end of the day n'ataali ntegedde n'ataali koze eki agenda kubeera ku ekyo muba muganyo tukolera ebintu muba muganyo kutuwa services mu kitundu kyaffe nga muli mu kwekwasa kimu nga president Kiyenawulira ayogera nti no mwalonda bubi that rhetoric gyabadde nga akozesa mu bifo ebisinga babadde nga talina nnyo buwagizi mwalonda bubi kyemuva mulaba nga muli weemuti singa mulonda ono natuuka n'okubagamba gweronda yero n'ekibeera kidomola ojja kufuna services so ndowooza awo obuzibu bwe buli and I believe they know bakimanyi kyova olaba bo babeera bali mu kubeera nga bastrategizinga amaanyi agasinga resources ezisinga zijja genda nnyo waayina grip agirina ku bintu nga ki agirina ku military oba security organization zonna nti zo ziri personalized si za ggwanga zize awo wagenda okuteeka amaanyi ebitali bibi agambe kati ngenda ku bino byenina ebiri mu nkwawa zange kabirane nebiri besirina sirina buganzi naye nina kino kati katugendane that is why violence mu bululu buno obusembeyo ng'obwo nakuva 26 211 216 221 in fact rate yeyongera bweyongezi waggulu gino emigo etulemu kana akalulu k'ekawempe eri general election doza twalabako half just nga by election kawempe
wali kale violence yes yaliwo n'emigo gyakubwa naye kino ekibadde wano now imagine kigenda okubeera mu general election. So yes, I believe they know the problem, so they are trying to play politics. That is it. Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Kale wetuli Yes. okwongera okwekkaanya ebinagenda ki ebinagenda mu maaso. Yes. Katono nnyo ebintu byasera tubyogeddeko nnyo just kusunako katono nnyo waliwo ekifaananyi ekyabadde kitambula katono nnyo nze just njagala ompe wakirabye simanyi bakyenalabye kyewalabye nze ekifaananyi kyenalabye kyekyomwana yabadde alina ekintu ekyeru nga kimuli mu bulago nga bakisibye ku mulabba waggulu twali siringi waggulu waliwo keese metal keese kyo kyogambako nange kyenalabye ekyo naye simanyi oba kyekyo kyebagamba byebaalaga abazadde kuba bali mu kwogera bagamba abazadde babalaga ebifaananyi omu yayogedde n'agamba nga n'olulimi lukoze eki lusobose okitegeera nduvuddeyo so kitegeeza byali much clear if all details ezo zibeera ntuufu kyetwalabye kiri walako to establish amazima. Ekibuuzo kyange essomero lisirise then where does this come from? Okutuuka mu babifulumiza ko byafulumidde ku blogo nanti Saimo the contestation ekyaliwo because tetuna clearing contestation oba ekifaananyi ekyogerwako kati ogamba nti yatuuse kitya mu bali nga tetunamanyi oba naki ekituufu kyekyaweereddwayo nabadde ne kojja omugezi kojja w'omwana agamba ekifaananyi yoyo oyo ye mwana naye ye kyakubamu ebituli yendabika yaakyo ne statement eteerebwawo nti yeetuga akyabiwakanya akkiriza ekifaananyi akkiriza nti yoyo omwana kyatayinza kulumiriza yeno interview gyendabye ewuweriko atasobola kulumiriza oba photoshop naye kyakkiriza nti yoyo omwana bwate wafaanana erishama wuwe olwesi mpaka wuzi kali kyatasobola kulumiriza oba kyakubibwa kuva ku siini kyakubibwa kuva ku siini kwatana akasiimula era oyagala kwera stratinga katukkiriza nti erishama ne lifestyle gyabaddemu oba ntegeera waba wakwetuga kyasobola okukola kweteekamu mumbuwa n'akola ki nayeetuga asobola okukola empuluttulizo bweti kubanga ku mpuluttulizo endala wano bateekawo ekirobo omuguwa oba ontegeera kati eno empuluttulizo eroba buzito the body kati gyokoma okulwana eringa mpingu emiima kati okusinziira ku bbe mabega eno waliyo space ekyokubiri omuntu bw'aba agenda okwetuga aba n'ekimutemba naye n'ekimutemba tekisobola kubeera okumulaba ng'afa do I make sense? Nti bw'obaako ekikutemba nga baba kaneetuge kikulinnya naye obukambwe bw'omugwa kikuvaako n'oyagala ate okulwana okubuveemu omugwa ekireetera omubiri either okumuta okumusanga ng'aliwo afi ng'akutte ntegedde bulungi kubanga badde alwana naye mbu omubiri gusangibwa gulimu ekiraga nti ono n'okulwana teyalwanako then ate okiribadde okinyonyodde bulungi ekya empuluttulizo eyo eno space ennene eriyo ku nsinga eno ku muntu abeera yeetuze nti twalisuubidde nti kimiimira ddala mbera nti tusuubira tusuubira then obudde obutugambibwa
obudde obugambibwa obukootingibwa bwali bwa kiro Munaana gwa kiro omwana weekola ki ekifaananyi kyebikanga ekyemisana ate ekifaananyi wookiraba wokiwa benefit of the doubt nti bateekako ettaala bwakanga bwa misana kakiro tabulamu awo nno we tuli salimu bizibu yo bizibu simanyi kyetugenda kukola bizibu nnyo as it gets and I believe twakola show ne tugamba nti ensi bambi edibya mutere ekintu kasita okikwata obubi mu kusooka wano kiyinza okukulemerera newaali badde ggwe mutuufu oyinza okulemererwa okuconvincinga ensi singa steps they were taking in the first place was taking sa omanyi tukkirizamu ne wabeerawo kye bayita okukola ekintu under pressure under duress under shock probably n'otamanya bigenda kujjakawo mu maaso n'oyagala ogezeeko okutereeza nga kiyinza okulemerera n'olemerera n'okuconvincinga omuntu n'agamba nedda sijja kukkiriza kino nga kiri wakinnimba essaawa zino sayima ekiriwo waliwo voices eziri mu kwogera on behalf saanigabe on behalf of the school waliwo eziri mu kwogera okuteekawo narrative endala because narrative ebadde eri mu kutambula ennyo naddala mu public eno ya foul play foul play olwa circumstances report kugaana somero kugaana kubako kyeryogera biki byonna ebyo ng'abantu they are suspecting era njakyogera suspect they are suspecting foul play then weekend twali tugiwunzika ntuwulirawo voices endala ezijja nga zo zigamba kyali kya mwana yakyetuusaako ekyatuukawo voices ezo bwe zivuddeyo ne zimiitinga masaŋŋanzira wano emotions ne sentiments n'ebibuuzo ebiyitirivu ennyo ebya sayidi y'abantu abali eno abadde babuuza ebibuuzo ebiyitirivu sayidi eno nga yo yeefudde nampulira zibi mu kisugo ekanyanya teboogera abantu abalala bali mu kwogera on behalf of the school kakati bo nabo ne basanga obuzibu challenge y'amaanyi ekibuuzo ekisingira ddala obukulu wembanga kale byemwogera bituufu mubyogerera mu capacity ki mutumiddwa ssomero oyogerera ani take it as record on record osobola okutuyambako ekuba kunoonyereza ekuba nabadde ne kojja naŋŋamba essaawa yonna omutabani kojja waffe Shalom yakyogedde ndeka naawe tulina dduwa leero yagambye tulina wa Shalom essaawa yonna Shalom ajja tuwa in details naye ekyo wetuba tuli mu setup ya omanya amateeka olumu abantu tugatya olwa nti system yaffe kale tomanya waliwo omukwano gwange yalonze yali ali ku dduuka oli najja Simon najja n'alekawo essimu butali bugenderevu oba mu bugenderevu n'agenda ndowooza oba yali oli n'agifuna nga tamanyi yagiresewo nakitwala ku poliisi ekitwala ku poliisi ne bakubira nannyini waayo najja n'agamba nti babbiddeko obukadde bwa 10 oba 4 ne bakwata shopkeeper n'abeerayo tobeerayo situations mu Uganda ezo togezaako okwagala okuyamba nti olonze ekintu ne bakuteekako ki tubalaba nti tutya nnyo system zaffe eza authorities naye nga mu mbeera endala yonna akatali kabba amaggo osula mulyango nti embeera Shalom nga byembadde njogera from A to Z biriko obujulizi bwabyo nti bubuno nakola bwenti okubiyogera byogedde naye kiyinza okuba nti budde obutabuka essomo liyinza omwegaana nanti ekyo kisobokera ddala olw'ensonga Simon nti essomero lyolaba lina business at the end of the day they have a business to protect nti okuvaayo kwalyo liri tight-lipped liri handicapped emabega eno nti we byogera ne lireeta statement omwana yeetuga abadde waliwo ebibuuzo ebyali bigenda okubuuzibwa essomero okitegeera nti essomero liri kwa capacity ya ssomero ng'eryo Seta High mubeeramu bacounselors mu ssomero abaana ababeera balina obuzibu ng'obwo okutuuzibwa okubuulirirwa bikoze bitya bingi ebirala bigenda mwakolawo biki weebityo biyitirivu ebiyinza okujjirako kyova olaba nga essomero ligamba
at the end of the day singa bane Saimo kyali as crystal clear as a whistle. Singa olunaku twavulira mawulira the next morning they would have. But there is a very, very huge and big reason why they are being silent, why they are being no aba wali wakubide simu okubeseta n'omubuuza nkuquoting tebagala kugenda dos Mr. Saimo Kawalata gw'obimpadde ntambi nedda ye just akuwa for your personal consumption kati gwe bawadde laba wogenda n'okola ki no busting n'oyogera buli kimu naye nga ku time zedi banaakubeererawo okujja because at the end of the day statements gezobeera oyogedde zirina bano kye baleeta kyekikununula ebibaakinga ebyo byobadde oyogerako. At the end of the day sayimene ensonga being as sensitive as it is mulimu ne political donations politics sono gwe tuva okunyonyolako wekawempe politics by the way kintu kigazi nti ne mu family mbeera mu politics okitegeera kati mulimu ne politics w'amasomero kati gogenda okijja omusajja abaleebale empiki z'abaleebale ekyo kojja nakibuuza ne muŋŋamba kojja tobanga abasajja bali mu kukozesa Saimo tugenda kugabana kano ka soda n'amazzi ebisajja tebabanga bali jagalako katono nenda naba naye mutono olina n'amazzi tubigabane Saimo nedda naawe odosoda se utabunyako abaana nga mukaaga ku ssomero kati wano baali balina tuleeta egiraasi nja nywera mu kano nza ti nyweremu eno gonyeramu eya kiraabu omunywi wa bbeero tabula oli munywi wa bbeero tukanywe mpola kiraabu tomukyuse bagambye oli omwana Lukman Ali ono muzanyi wa firimu omukozi wa firimu yagenze n'akola firimu n'ateekamu Red Bull bagiyo baginyweramu eno baginyweramu eno ati kati gwengeri gy'onywa bbeero n'eya kiraabu baginyweramu bagambe gamba omukazi atuweeyo giraasi nyabo tuweeyo glaasi endala emu disposable bagambe Lukman Ali wetaaga kunywa awonaawo tobisaabulula nnyo wetaaga kunywera ddala gundi omungi si mulungi Saimo ze respectinga nnyo abantu aba innovating ebintu omusajja yakera nakola formula ye ekola soda nti alina bba bw'ati lwaki oyongeramu amazzi bulamu oba tomuwadde nnyo you need to be life cautious bali mukoze soda ng'afaanana bw'ati ne bamukola ali bw'ati ate nga ali approved by standards zonna ez'ensi ne sigala abeera approved you're just being economical and entitled okekkereza ssente kale bankekkereza ofe kanyongeremuko katono najja kukumala watu ne Museveni bwe yajja yali ayagala fugako katono so Saimo kyembadde gamba wadde ogamba nti babuuzizza omukulu ku kya business ku kya politics ali mu masomero kubanga kyetuwulira tata w'omwana naye alina amasomero kyempulira simanyi bakituufu simanyi tukiwulira kakati tata naye jjukira wali wadde babuuza abazadde bo nga teboogera batuma ono ekisookera ddala ekibuuzo kyakibuuza yenna aba yeerabidde Saimo we tuba nga tuli ba Luganda nenfuna obuzibu Saimo woyogera you have all the rights because you're part of my family kojja ssebo kojja aba w'amaanyi mu bulamu bw'omuntu yes mwamaanyi abataata wa mwana muto abamaama kojja abamaama kakati waliwo n'abalwadde bagamba nti ekibuuzo ekikulu tubuuze lwaki omwana yeetuga kitegeeza tuba tukkiriza nti kati kikyaliko contention teyeetuga lwaki oyagala tubuuze lwaki yeetuga okitegeera kati ze wali Saimo muli kyembadde ndowooza yakyembala namuganda nange namugambe Sharon namugambe privately nemugamba nesho gye twakoze ne walala however right you might have gone your way to establish and find out for you what you call facts mweno circumstance gye tulimu nga ekintu kye tudiringa nakyo Saimo kituusa okuba ekinene bwe ekityo kitiika buli omu n'essomero likitya okukyogera ne police tenavaayo kwogera police ya Uganda gye tumanyi eri very reactionary ebadde ng'ejjanga eyogera kintu kyakabeerawo n'ekyogera enanga natuuka tugamba nti drone yali ki munyenye okitegeera poliisi yaffe okubanga ekyasirise wano ekyabiwenja nti ekyabiwenja oyinza okusanga obuzibu nga the more the school delays in coming out waliwo lyangambye ntambi nedda essomero toyitayako kazito kubanga for them the family is suspecting foul play so
pressure inakubeera ku investigation ya police abanoonyereza baveeyo kuba essomero ne bwe linaayita nga mususpectinga foul play era temujja kubeera contented mujja gamba bakola PR and spinning so essomero likyambule yankubidde essimu oli ku analysis gye nakoze nagamba Antambi n'essomero likijje emusaawa zino okukola lipooti okwogera kubanga already suspicion eriwo yaki ya foul play kakati omuntu gwe tulina okwesigulirako ennyo alina otubbulula obutuyiwayo authority ye poliisi kati poliisi weneerwawo okujja abaala bonna abali mu kwogera nti no bafunye facts nti no omwana ddala yeetuga kijja ba kizibu nnyo convincingaani public eno ku bizenga bibeerawo mu situations endala okitegeera so bwe buzibu obwo obuliwo naye namugambye well and good singa banaavayo kaseera konna ojja kunaaba mu ngalo that is if gwe mutuufu kubanga ate n'obuzibu era obulala era tulabyeko investigations police zeereese era nazo ne ziwakanyizibwa ate obwesige tubutaddemu police abamu gye tutakkiriza kati awo nawo tuli mu turmoil kiki ekigenda okujja abantu nga Shalom muganda wange omugwa mbulago gwe bamutaddemu okitegeera kuba yo family bamukolimiddemu anti family oyogera kinene yogera kojja wao ogamba family oyinza okugamba tata ne mama nabo ate nga bo oyinza okusaba ku side yaabwe nga ate emotions ze balina ziri a bit different probably kale tujja tubirekawo bizibuzibu bannaye munansaasira nange Ntambi wamu tujja bigenda nnyo tubirekawo Owai muhanjirira alabiseeko mu maaso g'omulamuzi abadde anyumye mbadde ndudde okola ku musibe ali smart nga Muhanji very smart nga tamanyi nti nno essaawa yonna bitabuka mwana w'omukigo oyo Owai twatuuka ddi awo twatuukira wano ndowooza friendship gone bad gone bad and also ego tweyongerayo eno continuation yabiri ebyaliwo gano yimba ku Kivulu ya continuation eyo olwo yavayo n'agamba kankukube yo my boy ko yena amugamba naye kankulage kamu I'm not a boy akantu ka boy ako kaluma big size nnyo sajja atano maka atano mungu mwe muyite boy akafuna abazzukulu si babiri baye basatu bali babiri tumanyi si basatu Henry kwe mwana ali wakubiri Fieri tannazaala jajja omuyita boy jajja omuyite boy aleka bamuyita ne boy nga alimu akutte muzzukulu bw'ati naye nga nayita boy nga nayita omuntu boy naye Alex ayina emyaka ng'emeka mwakola mwena n'obuwalaata bwammwe aleka ali mu late 30 abaana bagundi abo balaba bonna aba crackers omukulu ayinza obba ali mu myaka nga 42 Kotilda omukulu obanga mukulu kubo is like 41 seba kije kati abo bona bali either late 30 ale 40 tebatuuka mwana mwetano ne Salva taweza myaka 45 ntajiweza ate nga Salva yali yomu ku bakulu abo na ba Alex bana bato obadde obuuza tutuuka tutya wano twatuuka tutyawo twatuukawo mbadde nkugamba olwa relationship yagenda obubi Alex abatamumanyi kale nze kye namusomako kiri kino Alex naye alina waali in terms of status si wakuzanyirako Alex's contribution to Uganda's entertainment eri waggulu for the last 10 years yomu kwa ba promoters of both music and comedy abadde highly consistent with development singoziraba because sayimo okusustaining a platform negubeera mwaka gumu nibagamba nti amtandika okutegeka bampanze night nteke ku bala bagitalika shade yao hip hop night ene yagwa yamala emyezi 3 ku ttaka night eyo banga bagezaako gisimayo kati kibayita yaleka lugoye nze kyolamuze mpanya abantu aba providing a platforms eba sustaining tetegeka kati sai gundi oyo Alex tumbalira myaka nga 9 oyachi ejo kutegeka comedy store alika myaka nga 7 obala 216
Chandisoloza Alex wa 2017 17 emyaka 8 because yali ngata time when Comedy Files yali etandise okugwa nze ngamba Comedy Store nga ye franchise ye emyaka ameka emyaka 8 wa 2017 nga 2016 ngagwako yavayo ku Crackers nala niko tegekaawo kakati omusajja oyo muwe ekitiibwa Simon music wabeera wansi Alex yajja n'asitula n'abawazi platform ezo Comedy Store omujjukirako ekiseera ekyo nga akyabeera bali wansi erugogo buli lwakuna nga tuba twagala omuyimbi ow'amaanyi era Alex oyo nga Diamond yabaleeta wano comedian ow'amaanyi Basket Mouth era nga akasajja ke kakola ki ate nga bawa ssente abayimbi bawano bonna talina gwatakozesezza so that is kyobola asagala munyooma kyobola bangambye nti naye mu mwaka guno 2025 we gutuuka mu situation yabadde ne Bebe Cool eyayitibwawo Egos the man is somewhere aina waali kakati ekireeta obuzibu bwonna kwa arranging ne Bebe Cool for a performance eyo then wali mu kutuuka mu kifo kubanga Simon nzagala nkubuulira omuntu nga wali okozeeko ko naye ebbanga ngate mukwano gwo waliwo ebintu ebimwe bitayinza kulemesa for you to go and perform nti tufunyemu a difference of 1 million as a figure nti nkwatemu ebintu ngende but abaaliwo bagamba nti kyasiba okuluma big size Bebe Cool musajja kubanga amutumira Lawrence ekibuuzo Simon nga ali eri akajjadde ekibuuzo agamba katiraba akasajja kano kajoga oze tambi oze wantu tukole oyina sente z'osuubira okuva ewange teziweze okutali muki musango nesikufisirizaawo nakadde nzijenze nkunnyonnyole government blood sente zireka zikoze eki zikyabulako nkyawatanya sente ziga kati ate nga neerabira nti ntambi wambazuulu ekibuuzo Alex yatakimanyi nti Bebe Cool wambazuulu that is a very big question kimanyi yali akimanyi naye Simon olumu abantu nga mulina we muli tugozi clashing nze ngenda kuwa example ebimu ku bizibu ebitusumbuwa naffe kati eno gye tuli eno naffe byatusumbuwa mu by'emikwano ebyo boys dormitory tewaliwo na nsonga y'amanyi nezibeera ego ng'omanyi obunafu bw'oli nga gwe toyagala kukakkanya bubwo oba okitegeera kati ne wano ku Bebe Cool wekyali nti Alex knows Bebe Cool straight he wants to be treated like a king and he deserves to be treated so but also Alex naye muli awulira to maybe I'm also a king, I'm giving him business at the end of the day. I've given him business for the last 8 years. Let him understand. Nechibuze ekyokubiri. Mu zino transactions ezemabega before that, what was the approach? Nti era yali the same nti asobola omusindikira Lawrence ne bamaliriza. Wezibadde nga babadde amusindikira ani yabadde tebabadde asindika Lawrence. Ekiviirako n'okunyiiga nti kulundu wakisi eyazze n'angamba muganda wange gira because ensonga ntono. Ne Bebe Cool kenyini yayogedde n'agamba even sente zenfuna ku Comedy Store million newezibeera 5. Tezisustaininga oba ogassa amafuta oba ogassa ebyambalo oba ogassa mukyala wange nti atudde wali byagenda okubika ko yali atambudde ne Zuwena. Zuwena in fact yalina mu audience ng'alina million nga 3 ziyakanywa. Kati yali kunywako 3. Tekyali kya nekijjamu phase tekyali kya sente. It's not about money. Egos. Awo kitandikira lwaki? Because we tugenda awokubiri. Omusajja agenda kumukutugogwa X n'awandiika agamba okyangambeerawo ku nsi kiranga muntu mubi ngami kutuka olwaleero wenfunye eki wenkyerabiddeko n'aganga which was very wrong for someone gwekoze naye ebbanga eryo Bebe Cool alina kyali mu kulwana naye eno ne public olwa byakkiririzaamu kati wovayo ng'oli mukwano gwe and you stamp onto that oba omuyisizza bubi kale emotional it calls for Bebe Cool okunyiiga era Alex yakitegeera twagenda okera ku machandozanga naye yekubyemu mu mutima n'akideleting awo no mbeera zikyali okay zikyali tibina kugenda eno tuba tuli awo instance ndowooza yasinga n'okubitabula yali NTV eyo NTV yali yakubira Bebe simu
nemubuuza ku eyo tweet oba n'agamba asijja biddamu ezo nsonga katoba tuzikwase kubira lawyer ne bakubira lawyer then bakubira muhanji oba n'atakwata awo ndowooza ng'otandika okulaba tuba tuli awo Bebe Cool n'agenda ku live eya champanya n'abya dressinga nga tebina na ku escalatinga nnyo then muhanji n'ajjako after lunaku lwerumu in fact batuleka naawo ku Davila twaline muhanji tugenda okulaba ndowooza alaba live n'akakanzuluke waka I address muhanji koko yakabira amaziga nayogera mu reach I have a building nebizimbe nzimbe manyi family yo manyi yange nyingirewo bikoze bitatu bali koze boto bikoze bitatu na we bityo omusajja yamanyiddwa nga Kazoora omumanyi Jeke Kazoora nakwata essimu nakubira muhanji muhanji bino byoli mbya kito ebyogenze noyogera ku live bade biri unnecessary byonna how rich you are bichi kola kimu kakanya egoyo okubira ekisajja essimu wetondi mugaye muzeeyi oba muganda wange bino biri byonna bibadde busungu ne tusobola okukakkana teyakikola Bebe Cool nga kyamwadde obudde kyamwadde paka Bebe Cool yagamba naye you know what ono kyaka tayagala kukakkanya kikye ndowooza yesaawa tudemu tusetinge gundi empya ku mukwano gwaffe guno katika gubeere strictly business kakati nkoze ntyo mukakkanya kwekyo najjukira nti ayinayo eggulu lye nkyeza badde nga wakiraba n'agamba kasitaani yamu mukyali wange mulekanje so kuleta ekyo ekibaluwa ekya intention to sue okozesa emirimu gyange ku platforms zo eza YouTube ne go our rights broadcasting what TV that is NTV kuwa sente eno YouTube naye kuwa sente off our works akati mujjeyo yenna ate tugere tukebere yaletanga mmeka buli wamuteekayo ompeeka ekyange muhanji kwe kuddamu n'agamba mubalo yazibe sina kikyo kyennina sina wadde n'ekikyo kyennina tugende mu kitawuluzi ekitawuluzi kyekigenda okumala eggobye mu kibya ku weather Bebe Cool adeservinga kya claiminga oba tadeservinga wagenda okubeera enkalu kubanga Bebe Cool backgrounds kwe bali performances ezo is a performer enyimbe ezirimu zize so zirina okufuna ku mugabo gwa yenna abakozesezi naye muhanji aba yamusasula to perform those songs anti performance ekoma ku stage in stage ina platforms kwe promoting ira if it is about promotion ate promotion ofuna if it is promotion muhanji yateeka mu sente ya promoting at night but jateeka ku platforms zindala afuna yo akasente akasente era ekigendwa kye kikulu ku promoting show katebe koti yegenda okubidetermininga kubaye muhanji ground kwali yagamba inze buli kikolebwa wano kyange era mukimanyi you are aware temukiinaako enne kyange kwamba mba mazo basasula kyenzijamu awalala kyange kakati awo nga we tugendera mu kibanga kikyo twakkiriziganya luddawa ku ekyo did we consent nti kozesa kikyo oba gwe wakola nga kyoyagala okubeera ng'okola awo ndowooza we wali obuzibu obusingaawo naye nga atisi kati guli ku stay high court twali tulowooza bagenda settlinga out ne kati eyo president esettingiddwa bajja kuvuga paka we banaasalawo bombi bali egoistic oba tufuneyo omukulu abatuuze kati kikyasoboka tebasobola kusettlingira nsonga out of court okusinzira nze muli ndowooza baali balina okukikola before kati wano wekiri because muhanji wokkiriza mu settling out of court ugenda bakamaliza Bebe Cool kenza ajje okitegedde ojja bakamaliriza fik famaika akoleki ajje naye wano court kyeneesalawo kira setting up president wekiwa mu favor ya muhanji teribeera mulala ajja kujja na claims bwezitu okozesa waka wange emyaka 10 bakumende basobola okujja bakumende basobola okujja okujja okitegeera kati
kati era Muhanji making sure akigwera mu favor ye kubanga at the end of the day senga kigwera mu favor ya Bebe Cool yana bala bagenda kujja naffe ekyaffe kiriwa balance dofuna link Didi ebeerawo naye kati bangambye zo yabadde yazijjeeyo videos akati awo kijaba kizibu okudetermininga revenue nga videos teziriiyo links ezo biki akati awo tukyayimiridde Saimo naye nga at least kye nasanyukiddemu kyajjeewo kino bwe mugamba tewali copyright law mu Uganda bo bali mu nkaddeyo weeri kikyo. It's about knowing what to do and at what time. Kale basibo ni banyabo abantu babulire bakamaabo bakama bange nno bensoose babayita ba Fasil bamanyi Fasil bano Fasil Safaris bakabaka mukubeera nga bakuteekerateekera engendo mu ggwanga Uganda k'osobola okubeera nga olambula ebifo ebirungi ebyenjawulo tuba twogera ku wildlife Fasil Safaris beebo tuba twogera ku National Game Parks Fasil Safaris beebo kugenda kulambula River Nile Jinja awo bakozesa nsozi silabanga ku Erigon silabanga ku Rwenzori ba Fasil Safaris bagenda kukubeererawo safaris oba safari kigambo kya Luganda ekitegeeza olugendo olw'oku ttaka nga lwa kulambula biba Fasil Safaris nga ate bakuyambako kubanga bakuprocessingira ne ku visa ne ku air ticket okuva mu ggwanga erya Uganda okugenda mu ggwanga eddala so batuukirire basangibwa ku Old Kira Road plot 129 Bukoto ku namba z'essimu 0200 94 42 42 kanjiddemu 0200 94 42 42 ne 0393 24 78 46 biba Fasil Safaris n'abaganda bange ab'okubiri babayita ba Equator Gates Hotel bana ba Equator Gates Hotel bo basangibwa Bulenga Nankuwadde nga bakugamba nti gwe wenna ayagala okubeera nga owummula comfortably accommodations bazirina accommodation mu Luganda bibeera bisulo imagine ebisulo nga birimu ne free wifi ya bwere mulimu smart screens empira mugiraba ne films muziraba oba n'amawulire teri kweraliikirira buli kimu obeera nga ali ewaka beebo nno kukya accommodations ng'ate ebitanda binene okukamala ng'ate bigonda birina emifaliso egigonda obulungi kugamba embeera gy'obeeramu wali ku Equator Gates Hotel obeera ddala ng'ali mu paradise oli eri mu ggulu weeyagala wetubeera tulo nga weebaka bulungi nnyo balina ng'ogyeko ebyo balina dining options ekikwatagana ku kulya ka breakfast akalungi ka lunch akalungi ka supper akabeera akalungi aka menu okulya ebyokulya byonna kusobola okubeera nga gwe kennyini abeera asalawo kyosalawo okulya kye bakukolera nga kiri very very fresh and organic ate era balina ekifo ekyo basobola okubeera nga okipangisaako kubanga okolezako occasions nga birthdays graduations baby showers ne honeymoon packages bazirina ng'obijjeeko ebyo byonna balina sauna steam bath ne massage bakubire ku namba y'essimu 0200 907 340 kanjiddemu 0200 907 340 abasembereyo ddala beba Muno Watch guno mutimbagano oweno platform nga olaba comedy store egirabano eno platform okukungaanira films enjogerere mu ba VJs ba Uganda bonna wabula osobola okubeera ng'ogifuna ku simu yo application naddala mu application abalina iOS oba iPhone genda ku App Store funa application otekemu email address yo ne password osasule emitwalo 3 mu abalina Android nga Lawrence genda ku ebeera Play Store era downloading application ebeeremu obeere ng'oteekamu email address ne password eyo byotaddemu ng'omaze okusasula ssente ku simu buli Android egendako ate byoteeka ne wali ku smart TV abalina smart TV screens ezo genda gye bafunira applications ojja kulengera bali waggulu apps teka Muno Watch jayo application era oteekemu bino byotaddemu wano ku simu nti email address saimokawalata @bbs.com oteekemu akawalata tekalikula nga password awo biri nga weeyuba ku mutimbagano gwa Muno Watch ku mitwalo 3 gyokajokajoko egya Uganda ba film boss zonna zibeerako mu genres action adventure sci-fi horror comedy series muzanyo buno bw'abakyala bona bw'abakulu ez'abakulu tulina love stories tetulina zino za kikaba nnyo
it will go, you'll glow. Nedda tekijja tukka. So munno waachi eyo nti osobola okulabira ewaka n'abaana bo na embeera nebeera nga taratibu nga oluwombo olw'amagi. Byebyo ssebo mukama wange ow'ekitiibwa. Beeraba. Bye. Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority.